wabula bitewe ebyo ebintu byonna bimuwe taata empeke zobadde omaze okumirako empeke obadde omaze okumirako osobola okakkanyeemu anti kati empeke kati essaawa zino tomira tulina kuddamu kumira kawungeezi okujja bambi muteremu tubadde tuli kuteramu byakunyonanywako otaddemuko mujaaga bambi bakuleetedde soda tata Kimbo wange olina obulwadde Sulaimaani akuleetedde soda olina obulwadde maama abadde ampadde ak'okunywa onyweko taata Bobi Wine mwamugambye Bobi Wine takumanyi namba Bobi Wine takumanyi nze ndi mwannyina wa mukyala we anti era ne mukyala we takumanyi mukyala we muyinako Oluganda abeera yakimanyi nti omwinako Oluganda abeera bulaza wange mukyala wa Bobi Wine abeera ani bulaza wange taata obulwadde bambi kireka gwamulinye ku mutwe gwaninye omuki omusambo kende nga maama ajja akulabeko Rwanda boli mu mbeera mbi naye ajja kutereera eggulo yabadde bubi nnyo twasuze mu ddwaliro ono Sulaimaani kagende mpite maama ajja akulabeko owaawa bali ababeera wali kiri ekikaali ekirala Kimbo kagende mpite maama ajja amulabeko ogenze muyita agambye kayite maama we soko gye taata akulabe anti omanyi bambi talinagira bulungi akumanye genda kuzanya mbadde ngenze yita maama ajja akulabeko obulwadde sula waawa ono wali wa mama Sula ono gundi ono maama we oli wakamobayiro baba akwadde soda kino ekicupa kinene ani akimpadde maama we gwe nakwanira emyezi 3 ekicupa nga tasobola kubeeramu wadde amagezi agagamba agenda kufirwa omusajja ow'ekitiibwa bulaza wa muka Bobi Wine n'agaana okukiro emyezi 3 ndi ku lukazi nkwano natambula nentuuka nensalawo n'okusalawo muwambe buwambi bwe namuteega ku kibira teyayitayo ayagala kati neeweesa soda nkole nti taata ati oli mulwadde saagala taata kati ate bibigirawo seetaaga wadde ekicupa yadde akantu akava wamajja bbinyo kale oba teweetaaga bye wamajja bbinyo genda omugamba gyamulabeko oba tubimuwabize tabizaayo leka mbitere paka weneerowooza ate nanywanywako Kimbo ensawo yange eriwa gino namba ensawo yange banka eriwa baaka yeno baba kale anti ddala iteeke mu yeno okutte mukono yeno kati kyetugenda okukola wano tuveewo obudde engeri gye buzibye ogende webaka eri munda naye nga nfa abantu bakimanyi naye bajja kubeerawo tugende kati munda mulyono tugende munda leero lwakumeka leero lwakubiri leero ennaku z'omwezi wiikani eyanguye ennaku z'omwezi 12 ne guno omwezi gudduse zino zibadde leero lwakubiri ennaku z'omwezi 12 nali ngenda okuvuma Francis anti buli nagendeyo nesimusangayo ngasinalwala kati olwaleero lwe nali mutegedde ndoza okirabe nti okuvuma kubi kati olaba oli mulwadde kati tolaba ndi mulwadde naye olunaku lwe nali ntegese okumuvuma lwe luno kati lubadde lumpiseeko tya tata toba nga oyagala kugenda wa Francis ate njagala bwagaza oba ndi mukusi tukagendayo
Taata oli mukyali mulwadde baganye okugira okutambula. Olunaku lwe nali muwadde lwe luno. Olwaki? Olw'okumuvuma. Nowulira ensonga z'oleeta. Siyinza kuyitwako kumuvuma. Wakava ku ccupa yiino n'akakano na tulina okuddayo ekiro ate oli kuwooza kuvuma bantu. Muvume. Taata ki ky'oliko? Era we nali muwadde. Golooza ki ky'oli okukola? Ngenda kuvuma Francis. Taata tukyasobola kutambula. Wange nta. Tojja kumpi. Leero lwe nvuma Francis. Taata. Taata.